cd-19pulezideni museven yalegidde amasomero gonno okugira nga gaggalwa okumala enk42 mu kwetangira ekirwadde kya covid-19 museveni yategeeza nga covid bw'ayongedde okuwanika amatanga mu masomero gano kale nga bayizi balina okuddeeka nga embeera bwe yeetegerezebwa kyandibanga abazadde bangi n'abayizi babadde amato bakunkumula olw'abamu be tusanze ku makubo nga baasibeemudde ebyabwe badda wakka kumasomero ga sekond okuli kinawahai ne kawempe muslim tusanze abazadde abamu batandisedde okukima abaana baabwe ate bakatandika ate nga babadde bali waka be baana baffe abawala ate muddakiika ntono nnyo bakoze eki naye tetulina gwe tujjakunenya kuba obulwadde katonda yeyabukola ki yeyabuleeta n'omukulembeze weggwanga ayagala abaana baffe babere balamu ate munaynga obulwadde buno buze mukomye mmno nabaanatulowooza abazadde amasomero amala abazadde abasiniya 3 n5 babadde basasudde tetulowooza nti bebanaba bakomyewo ssente ezo kubanga be obaddi tebalina bakkolaki kusoma tulowooza nti zeziyinza okukozesebwa enabasiniya esoka neyokubiri be babadde bakyaliyo nga bakazi e kalaamu okugala amasomero kino kibadde kyakibwatukira kiina engeri gyekigenda okutukosa mu byengeri gye tubadde tusomesa abaana tubadde tetunabakumalayo kati abaana ba sinia n sinia 2 ebiba bisasigadde tujja kufuna obudde tubicavering ekikulu bulamu bwabaana kuba nti abaana betusomesa balamu n'abasomesa baki balamu obukoosi ebisinga obugi bitataganye tataganyemuuko twogeddeko n'abamu ku bayizi ku kyokubaza ewakka nga tamu tenaggwakobamubagenda lzinga emisomo gyabwe pregnanc okufuna embuto n'abazadde baabwe bagenda ubateekamu losi amaanyi kubanga abazadde abamu bali bamazeyo fees abazadde bange basasudde scool fees bazijje emubulumi abamu abamu nyinza obanganasimanyinakiri waka kuba ndi wane omutima teguteredde wabula bba ab'ekibi na ekigattabasomesa mu ggwanga kiunatu baliko bye bateseza bye balowooza nti bye byandikoleddwa abayizi ne bagenda umaaso n'okusoma mu kifo ky'omuggalokyandibaddng ne ba isolatinga abo abalwadde naabo abalina sinis ne baleeta ministry of heath officials oku contayininga spread kugalawo amasomero gonna n'amatendekero gonna nga te bambi mulimu ago agakola ekisoboka kyonna ne gateeka mu nkola enkola ya gavumenti oba otumalamu amaanyi mukuggala wamasomero pulezidenti teyataliza namatendekero aga waggulu okulizi univesity ku victoria university bokati amanyi bakugongera mu kusomeseza ku intaneti wabula nga kyetaagisa okutunula ku kyokussa ebisale ku data abayizi oh, gwe bakozesa babakenderezeeko emisolo bakole ekisoboka kyonna nabo basobole okusala ku bay ya data ono kwegamba abayizi omuyizi waali wonna n'omuzadde asobole bambi okubanga agula uh, internet data ono oh, abayizi baberenga nga basobole okusoma useven ea yasekeredde abasomesa abalowooza nti okwegemesa ekirwadde kya covid-19 kwakyeyagalire n'alabula abatanabakwegemesa obutadda mu bibiina kusomesa oliwo ddembe era ddembe ryo okusalawo butagemebwa naye ate eddembe ryo tolikkiriza kulobera balala kubeerawo nga balamu n'yekyansanyusizze ennyo kwe kulaba nti ate ne purezidenti akkiriziganya naffe bannange abantu bagemebwe enjeri gyayetaaga nt abasomesa babeere vakisinated vakisinasioni bagitwale ku masomero abasomesa bafune obuheereza nga bw'akyagala onaku olwalero abazadde bangi bakimya abaana baabwe nga babazza ewaka okusobola okutangira okusasana kw'ekirwadde kya covid-9 wabula bano babawadde obubaka ate obutatuuka waka ne babaleka okutayaaya olwo n'okwongera okubateeka mu bulabe bw'ekirwadde kino babakuume bulungi bagende okubazza ng'era balamuddala basome alimivule ntv akaongeza